Tukubaniriza nnyo ku Kasuku Live olunaku olwaleero. On the camera is Mr. Isaac Kugonza. Kato yagamba ono mwana wange ine katolo baba buli omu amwesibyeko bulamu bw'ensi. Naye ng'olunaku olwaleero nze mumanyi seetaaga kweyanjula. Ono omukulu mumumanyi naye teyeetaaga kweyanjula. Naye olunaku olwaleero gwe nkyazizza abamuyita Wilson Kitata abasinga mumumanyi nga Mayende Quick Reporter. Wetutudde wano angambye Barracks za Amini we zaali. Obote yali na Yul Mansion. Obote yabeera nnyo. Naye Amini si yafuula ekifo kino famous. Yes. Ye yakizimba. Bamuzaalira wano Amini. N'abaana be abasinga bazanyiranga wano. Abo abaliwo kati. Naye ono Obote ye yagifa. Tobamanyi bino bye bakola nti munnange kyabadde afudde famous nze wenzija nkyonoona. Kati yoli Obote ate n'agifula Nile Mansion. Era nga bakugamba edda mu kifo kino. Nali ndiye Namulonge nga bagamba amajege gakkute. Munoonyeze ku Nile Mansion ebutabika oba emulago muggwanika. Eruzira oba emulago muggwanika. Naye nga ku Nile Mansion wano oteekwa okufuna abasajja abakugirawo okugyawo omuntu. Nga kizibu okuva eri weeretawo bweresi. Gowe kano jancho zindachima. Teekwa okufuna ali munda ennyo okugirawo omuntu oba omukulabira nti gyali. Omukulu ono tubadde naye ku Spark TV. He has a very interesting story. Nakolako ko naye wakati wa 2011 ne 2014 yali 16 akakalulu tetwali fenna aka 2016 wakagenda emyaka ng'esatu wagenda 2017 nagenza 2019 May 2018 May 2018 novaawo n'agenda n'okwatira ddala ssente beboogera abantu naye nze kyensingawo kyemmanyi kye nasinga okukola nentuwaringa ensi yange Uganda ntegeera Uganda baba kati gwe yogera kyalo kyewamwe nze gambe ebikiriraanye osaaga. So today of course ng'omusajja yatuyisa obulungi gwe tutayinako buzibu Mayende yali nga musajja ngawo musanga zivuddeko ziba zivuddeko olina omuleka naye omusangako eziri ate naye yali nga nze ng'akubuulira chosen yani Walden Farida Walden kansuubire akyali mu America akyali UK Mungereza ya musawo kati musawo yes, nabi nebintu bye bayogera ebyotuno byali bituufu bibozi byagaye kale omwana oyo yayinanga ayagala nnyo okugenda eyo ng'abaako beyeerippako basobole omuyisaawo agende naye nga sibyali bituufu. Okay, so Mayende is 50 years old today. Babaddewo balabye industry yaffe eno mu formative years twagala tuyiseemu mu myaka egyo 5 okukiruka paka we yafuukira Mayende buli omu gwe yamanya n'amwagala ennyo. 50 years ago obeera wazaalibwa mu mwaka ki? 1970 29th September. It was a Saturday evening. 1970? Yeah, 29th September 1970. Kati abantu ambo babala 51. Yes, naye lwakuba baba tebamanyi kubala. Omwaka gutandika guti Kasuku bwe bakuzaala ku 29th of September omwaka guwera ku 29th of September omwaka oguddako kituufu kitegeeza nze ndandika okukola omwaka gumu 1971 2021 lwe giwerera ddala 50. Kati waliwo eggula babadde baŋŋamba nti wali olina kucelebratinga 2020 nembagaddamu obale ekitegeeza kati nange mbeera ndi mu 3 wano simanyi gwe nendyoka nyingira 3 mu ogumu. Kati olwaleero ntandise emyaka 5 n'essaawa. Ono bakuzaalira saazaalibwa mu hospital. Maama wange yali mukyala mugole. Of course abagole bamanyi tebamanya mbuto nti kati zisembedde era yali marketidde nawe Namulonge babanga wakatali buno obwemubuulo kula amalungi ng'era bakamanyaawo kasomba ebyalo. Kati ye mugole n'akabutoke ng'agenze mu katale kukola esa mu kalito shopping yetegeka nirumuluma mbiro baba bajje emulago
kasanga tiwaliwo dispensary by then nga nnungi kuba abazungu baali bakabirekawo nga birungi ate awo nasukkawo era nze omu ku bakasanga ti dispensary babies kati bagiyita health center 4 kasanga ti health center 4 we nazaalibwa awo enkeera ku Sande yazaala bulungi ne banzizaayo eka ne bannyaniriza mbu musanyu kuba jjajja mukyala azaala taata yajja jjajja mukyala azaala maama bonna bajja embuutu mugole azadde okimanyi kitanga afuuse omusajja naye kitange yali azadde abaana abalala mu mukyala mama wange omulala naye owange yali mugole ate baali mama yali mugaidi taata yali musikawutu era okwefuna kwabwe kwa kampu kazi besanga kazi ekintu ne bakikwasaganya boogera naye ndooza baafulumene eweeru ne beeraba ne babyogera ne babigusa ate abasajja bedda baabaana baabwe nga babasigamu jjajja wange yasangawo ettaka ekyalo Mayindo obutaka bwange kwenva ekikifuula Mayindo jjajja wange yali musajja wa Kabaka baamuyitanga bunkeddeko kati n'alwana n'engo nga Kabaka agenze bamunaanika oyo jjajja wange n'alwana n'engo manye engo togitta ng'ogifumita eno kubanga eddiba Kabaka alyagala olina kugigwa wansi mu kifuba ogifumita mu neffumu kati batono abasobola ekyo kikola kubanga esitukeeti neeyagula kati ye n'agigwayo awo mukulwanagana ekiri wansi waayo wane batasobola kikwata bulungi naye ererwana kwe kumwagulirayo Amayindo negayuza ne gafuuka manene naye n'agifumita muno kuba eddiba eryo Kabaka aba alyagala tomanyi akawanga kano kasigalawo nga kalamu wano okawe basala eddiba ne balyabuluza bulungi naye natalina kubaayo bituli era engoba ogitange ne balafumuseyo ebituli tosobola nagitta ekutta yo olina gifukamira eno wansi weeteetuuka kati musajja tukwava ekyalo Mayindo Kabaka n'amuwa ettaka mayiro namba kati bakita ye bwazaala batabani be bajjajja abazaala bakitaffe nabo ne basigaza ettaka nga ddene mayiro ogimanyi yike zigibamu 640 acres kaakati bakitaffe babazaala abalenzi banabo na buli omuntu aba naye ka 12 kati nabo bazadde ate naye yazaala abalenzi 5 bokka kaakati yalina kuwa baana byabawa kitange ne bamusomesezaako ne mu bazungu ne tujjaawe Namulonge so life neetambula bweto kati yali mufunyi nga ayinawo ate jjajja naye ayinawo kati okulaba nti bazadde omuzzukulu mu Kamugole ebintu byali birina kubaawo bento nentandika obulamu nensomera awe Namulonge nasale we nagiva naye no nasale yeddo ogimanyi omwana yazaalibwa mu 1970 nagitandika mu 1975 nasale kwejo gibeena naye ebiseera biri nga tugamba 5 naye gibeena nentambula ye kati mwazisa kwesatu kati batandikira kwesatu musomesa Tebaddaawo ne bampisaamu nkyamujjukira Tebaddaawo bamuyitanga Tebadda omukyali yatusomesa nasale naye yafa kati bazzukulu be baliyo ne batuyisaamu ne tujja wuuyo Namulonge nitwekolaawo ebintu empiira tugisaambye emisinde tugidduse nali muddusi mulungi nnyo naye akabengo ke kanzijamu namala nenfuna akabengo akati kaalire nga nziruka nkatuusa omuntu nga nkatuusa nga buli kaseera batulya ne baginzijamu ne bagamba kimala kite lekera abalala badduke so ne tujja nga tukulira mu bulamu obw'okweyagala obw'ekyalo tuwanyisa abaana bawumulirako ku bujjajja obwa maama ne bawumulirako ne ku bujjajja kuba ebyalo byabwe byeriraanye bwe biti maama wange bamuzaala Kajaawo ate taata wange Mayindo bwe byeriraanye bwe biti kati lumu tuwumulira mu bajjajja bali lumu tuwumulira eno ate nga tuli baddembe osobola okusiiba eri n'osula eno n'osiiba eno n'osula eri so ne tukula obulamu nga bwe butyo naye waliwo jjajja musajja eri ku luda lw'abamaama bamuyitanga jjajja Konoweeka Kasule Gabali Konoweeka Kasule Gabali simanyi lwaki yaleeta engombo ya Gabali kati nga yoonoga emmwanyi n'abagamba nti yatuyitanga basajja bannange munoge naye bwe mumala muddeyo mwere ki emmwanyi okwera emmwanyi okimanyi bwe mumala okunogeeza abakulu ne muzitwala eka ku budeeya muddayo okwera emmwanyi kye baleta okwera emmwanyi kakuta ku kakuta nga mukajjawo nga mulondayo ezikola ki eziriwo kati ezo ziba ziriwo bwe muba muvuddemu endebe ez'olonze ennya otwala bbiri atwala ki etumanya nti omusajja ono agaba emmwanyi kati nga mukunoga tuwulula nnyingi ne tuzirekayo tusobole okuddayo twere tuteekeko endebe zaffe eyo mu akiba naye tumulage ze tufunye kati naye byonna era n'abitegeera kuba nga bwe bagamba bukadde magezi kati nga kiwunzika mu nnaku bbiri zokka oyina ensawo
n'agamba ate owa store tetwerabire nti kyaliwe ajja mugamba nti ono agendayo ngaga nti ndi mu nsawo 10 ng'oli ajja muga nti ziri 11 n'omwana gye yakola ki gye yaleeta kati ensimbi yonna agijjayo ogenda okuddayo oli muganda gajjajja yazitutte bakoze biki ezo zange tiye ate mwanyizi n'ogwewaaka bo baali nga bamazima emwanyizi n'ogwewaaka onooweeka ate ziba zitiizizo ate oyinza omuddayo mugende ndi manja nsawo ng'ate yamanyi oli mu ndebe 3 ng'osirikawo gokakkana oyo kiyatu naye yatuwuli oluvannyuma lwaki yali akikola ng'aga nti omuntu bwakuwanga toba mubbi sigala ng'oli muntu mulamu ekiki ekikole bulungi oddeyo naawe ofune ekikyo kuba eriyo ate abaali batunogesa nga yo tofuna wadde ensimbi yonna nga bwe yagitunze babagulirako bisaati awo bya mugirigi wayambala ku busaati obuliko bendera za Uganda Yugiru ye yali ezikola twabwambala obwo Yugiru yali kampani ya Uganda ng'ekola ngoye yali waliwo Naitiru ne Yugiru nga yebukolo nga mwana atakeesazeemu awo nzijirira 89 kuva ddanga njala kwesmart nga kuba kitange yali teira kitange nga ye muntu akutunulira bwati n'agamba ng'omuwadde olugoye lwo nti genda tumpimye tomu nti gwe genda naye ng'empala eba ekutuuka essuuti eba ekutuuka ogenda ojjambalamu ng'ekutuuka abakyala bonna nga baleeta gomasi ne bazirekawo oba nga abaami baleeta gomasi ne bazimuwa n'agamba nti ku bakyala bali wali abatambula ndaga yenkana mukyala wo nti oli ng'egomasi omukyala eba etuula bulungi ku shoulders n'obuwanvu bwebu ekyo yakiina talenti naye ffe mu baana ffenna tuli awo tutyo teri akitutte ekyokutunga ekyo so obuvubuka bwo bwali butya nvudde mu giro egy'ekito twakolanga emirimu gy'okulima nga tulima ebyawaka naye ne bama ne batuwaayo omusiri gwo nima omuwemba najja nnima ebintu ebyenjawulo nakuumako ne ku bulo nkuuma obulo bw'abateeso nkuuma obunyonyi buleme kulya bulo ng'obeera ogwo nti obeera n'amayinja g'entuumuyo ugenda andi bobujja mu kibinja bogenda okola bussa awantu n'okasukayo wona ne bugenda bwoti gwe kyobeerako ate n'ogendayo n'ogalondayo ate n'ogazza wano naye ate tokuumira ssente bw'ali mala okusala obulo obubwe bwa bizinesi obulo obusigalamu bw'oddayo n'osalirira naye nawe weekanga ofunyemu ekisero naye kati bwe kitaliwera kisero ng'ate gwe wakuumanga obunyonyi kati lumu nnima omuwemba yali 1984 ngenda kutula P7 nima omuwemba gwange omusiri gubala saagulima waka waliwo omusajja baali bamuyita Katabaazi yali mulundi Katabaazi oyo ngenda mugamba mulimireko ewuwe naye nga abaana bajja dde Kampala aliwo yekka mulimireko ko wasobola okulya emmere naye ampa oludda naye nga lunene ndulimemu nga nima omuwemba gwange nga gubala bulungi nnyo kwaliko kwabayisa omwenga omuganda nga bajja okola ki ogugula agusibako nga gutandisa okukulirira naye tegunayengera omukyala ng'asibako amala okusibako nzijjukira zaali singi 1,700 yes zemmeka ez'ennaku zino eka naawe teziri nawo no like equivalent ziringa oba musingi 5 kale ez'ebiro bino kaakati omukyala bwamala ogusibako nze nkubaaka nga ojjukira tuli ku notice board tuwandiika 24 days to PLE tugenda tubulina kututoolako nkibala nti oluliva mu kapyere ngenda kusala muwemba site nangayi jjukira amasomero ge tusabye ge Kampala mulimuzi wampeewo ntake jjukira eri ku luguudo lwaffe buli mwana gy'asoosaako wali gayaza totagala obonero tetusinalisi bwesiga bulungi okubalanga kuntaganya kaakati ngenda okuddeeka nali nsomye Saturday jukira omutandika okusoma ne Saturday ngenda okuva ku Saturday twavanga mu 9 naye kale waka ng'otuukanga mu 10 tusooka nitukola ku byaffe naye ngera omulimi mpitako ku faamu yange ngenda okuwulira nga mu Muwemba mulimu aboogera jukira twaba tumenye oba wamenye enkonyogo zo n'oziteeka awantu nintandika okufukirira enkonyogo mu Muwemba ngenda okuwulira maama akuba enduulu ne mumanya yeye naye nensirika ne ng'akankube nze nakuba ku mmange mu butamanya nensindika enkonyogo abakyala babiri ne bafubutuka ne badduka ne bayingira eri ewa Katabaazi mu bitooke ne mbalaba kati ate nze neekweka kumbe nabo bantegedde ne mbaleka bo ne bagenda eka n'oli omukyala nange nengenda eka ne neefuula mbuva buvi ku ssomero ntuka butuusi nange asebo weebala otukuba konze nze ku lw'okumeka
otukubye enkonyogo tukulabye bulungi nnyo mwaka akasaati kosebo akali akayugiruka nagambye akali mu bubendera bwa Uganda kabanga wano kwalina obupeesa naye ng'obukonera ono fitting nawe akomyewo obukomi ngera obukono bakolanga nga bukwata bulungi fitting yaliwo edda yaliwo okuva dda buli kyemukolamu kati kiddabuzi kezibe kusala misono gya nviiri oba birevu byonna byaliwo bikomawo obukomi kyekirevu ky'olinako jange sendagire yakirina nga kingi na nnyo n'okusinga ekyo era nga tumuyita ate linnya mandeevu lizze kati oba olowooza linnya lya kika mandeevu mbadde manyi linnya lya kika mukulu kyabanga kirevu abasajja kye baakolanga kati bwanomba mandeevu oli mandeevu akati mmeegaana ngamba nti kati nno omuwemba gwo baguguze ne mugaa ate okola biki omuwemba omukyala yagusibako dda agenda kumpa balance kumba abakulu balina embeera zaabwe mbonewo oba olimya ekintu kyo sente ezo sigwe weetundira n'ozikwata be balina nemuga emumusiri gwanise nnyabo nalima ku kibanja kyammwe nze yalima eri ebunaayira ate oŋŋamba embuno omuwemba gwange gonsalira oli omukyala waali nemuga nze sigukuguza naguguza dde oli kyokka oli kumbe tebeekwata mu bya bizinesi z'okusogola omwenge ono yagenda bugenzi ng'awalabula oli n'oli ng'ajja awalabula maama ng'ampa balance yamumpeera waawo nenga kati akatale kajja ddi okola eki ne maama azize mukulu ngule ku mpale empanvu abadde kyono nva mukampi empanvu yaabwe bo gye baali banzizizzaako ngeri gye nali luulenzi luwanvu baali banzizizza ku eno ekoma mu maviivi oba gye muyita 3/4 kati nejja neekoma muno naye ate eri eyaludi teyabanga nga 3/4 yava eri nga nkola nti 3/4 yakuwaddiranga empale yonna ebaddewo empanvu eyoba kojja oba ani gwerese kwe basalaawo ekyalani n'akugira wano n'akugirirako oba ati olwo n'oyambala 3/4 kati njagala okwegulira ku mpanvu nange ekoma bakojja bakuze bambala mpanvu waka waliwo bakulu bange babiri ne kojja omu nga bambala mpanvu nange nzaagala naye no nga maama buli kaseera nnumiza empale empanvu zoyagala ng'ojja kuziraba ozitegeere sikwata bukwasi mu nsawo n'ossaamu mikono ojja zitegeera nange akatale nga Saturday terwa kaako katuuse nalima ku makyanga bukyali okuwera 3 kitundu nga nyenyuse saanywa caayi bano abasooka baba bazze tomanyi waliwo abaleeta emigugu egy'okumakya basobola okuguza abasuubuza b'ebirime n'ennumba ugenda buli mpale bagikuteekako abasajja batunda engoye babbi bakuteekako empale ne bagiwummuza wano esobole okukoona wansi gye weeringiza kumbe eno teri watuufu nga ngula nagula empale bagiyita lebero ogimanyi empale ezannya ku mbiri ng'ekola bweti buli ludda erugwako yo yenyoolera bwenyoleze kuli bweti kati lebero yange ate era nga mutemambidde nga nyimpi nze simanyi njitaddemu kikapu siika tewali buveera bwamwe buno nenoonya esaati baabuyitanga bufulaano akafulaano okamanyi kekooko oli musebo kano bwe kati mu Luganda ako kaba kafulaano t-shirt kafulaano munywantu yolizeeko luvannyuma akamayendende kala naye t-shirt kunkuba mande kali tuli mu lufulaano kati obufulaano obwedde bwaliwo bwonna bwalinga bwa nsingo zino eziyitira wano bwonna obusinga nga emikono miwanvu kaakati era naye ekyeyankola era n'agintuuzaako wano bw'ati n'agintuuza kuno wano mukono n'angiragiramu oti kumbe bw'ogiramu oti gukka wali ne gukoona nagwo n'entwala nga kansiba ndi kabuto ate ng'otukono tuli eno kyokka nze neegendedde mu katale empale nga wano tesiba ate nyimpi era eno ate lebera eyiika buli ludda buli omu kyokola ekyo kyeyakola awaka yaseka maama naŋŋamba nti nno wagamba afe abakulu be tukuguliza tukubba mukulu kulikayo mu katale ng'essente yange ey'omuwemba yonna ya mu katale buli ekiriibwa ojjukira wasoma akatabo ka Mivule omanyi kyeyakola mu katale emyanzi nange nakikola mu katale Namulonge nanywa omubisi nendya namungodi kabalagala nenywa kwete saamunywa naye nga banywa kwete embalaba nenywa omunanansi buli ekyali kisogoddwa kyewalabako era nga Mivule bwe yakola ng'atuuse eka nange bwe natuuka eka kye nakola ekiro mukulu nayuwa ebintu bikubya empiiyi gwe bive nako okuba empiiyi buli omu ng'agamba kiki mukulu ky'obadde kati ate ekiro olina okusesema gatweyagala byonna bikomawo ne bagamba kulika akatale baaba walima muwemba
munaffe ne banka zaako Kirima Muwemba wakaawo yoyo Kirima Muwemba mukulumbidde kuba nagula empale mutemambidde nenga akatale kansaze nnime ki nenzirakawo nensala mukonzikonzi n'atera okujja mu kibuga ate jjukira okusoma kwa January bagula enjeyo nensala mukonzikonzi eyo Namulonge mu research mu Naro ninsala entumu nenzesombya nenzeteeka nenduka enjeyo nali nzimanyi bulungi nnyo nenduka enjeyo naye nga wakati wano tuzizikawo bino ebiti bye tukomolako ene olweyo luzimbe nekuluka emiguwa nenduka emiguwa muzeeyi ava e Kampala eno kuba yali kati olwakyusiza nga masuti afunya webwaisi wagatungira eyavuddeyo mukyala ali eno ajja Saturday asanga nduse emiguwa gyange naŋŋamba kagireete mu kibuga wakudduka wenyini awo wakolera bagisuule ku dduuka okwo ate yazindeetera sente yazireeta kyokka ebigogwa bisiiwa ekigogwa kisiiwa kikuba okijjemu obugogwa obwo emala oluka omugwa byansiiyira bwerere namugambako yanga nti neebale kweweerera okuva mu nasale paka olwaleero ndyoke mubanje nnyo ndi weewalesewo kwesasulira fiizi kati enjeyo zo nenzifiirako era nazitwalira mu katale Gayaaza nagamba sijja zitunda muke Namulonge baseera nenzireetera muke Gayaaza nga abalugwala we bakoma abasuubula nenzisuubula awo era nabo mu katale ke Gayaaza nemmala okwekolako naye ku luno baba nga ndi mugezi empale nnyimira neneegola nenkuga giteeka eno waggulu olwo nabiwulya bye boogera giteeka eno waggulu ate seeringiza wansi nenkuga akwata eri wansi ng'ogenda onkwata ku ggulu bwoti wempulira engalo zo zikyankoona mmanya tetuukayo eyo neneeretera mpanvu naye ng'ate kadumu empale kadumu ogimanyi yeyo mwoli mayende negendereza nkubuliridde wano negendereza kale yeyayiza akamwali buno bukapayipu ate nupayipu ate akapayipu kyekika kadumu k'amazzi kadumu ka mmundu ye payipu mu Luganda bagiyita kadumu kati kadumu eyo otuula butuuzi ojjambala kyokka n'okugyeyambula ojja kutwala butuuzi omuntu agisikemu naye nenjigwa neŋŋaakale jjukira ndi luwanvu kati egyekulaga okuva eri lwonna oluwanvu paka eno waggulu naye nga kyenjagalako ena ensawo z'emabega ntambula nkuttemu olwo nguzeyoko ku saati naye nagula saati walingayo mwami yayenda ku muka munne ewaffe naye olwokuba oli yali ayambala ovulo ng'akola mu faamu avuga bitwakita ayambala ovulo ngono akola mu ofisi ayambala saati ya mikono miwanvu kati oli bwe yamugamba ayenda ku mukazi we oli ye yali Ssebbowa kati we yayitanga bwati mu ofisi ng'agamba banne Ssebbowa anankola ki ng'asika essaati Ssebbowa anankola ki agitereze kaakati amalala atereze ebitogi kati oli ne bagikaza eŋŋombo okwo okwaffe buli agule saati emikono emiwanvu nga bagamba oguze Ssebbowa anankola ki kati nenkomawo Gayaaza nga nange nina Ssebbowa anankola ki nga nawe ogisika nti era nali nga mu kyaki nga babuulira birala nnyo naye nga nze nsika mu saati nga nyimirira n'okuyimira tewali kyebagaa nti oba muyimirire mu kyaki naye nyimirira nensikamu ebitogi nensikamu noddamu nentuula buli kintu kyonna oba bagambye abantu n'okubiika ebifaananyi n'omusumba nyina kuba mu maaso wano ne Ssebbowa yange ekifaananyi jjuka twakubizanga ebifaananyi nga byakwata kuno ku bisambi otuula n'okwata ku nooti si bintu olaba naye bwabikola bifaananyi byadda bifaananyi kyedda nga weti si bwewabangawo ne baga nti engalo ezo n'ozikolamu bwoti ku maviivi bala abasajja bakubanga ebifaananyi ebintu ebyekisiru nebaga ensinga eyo n'okomyawoko katono mpa amaaso n'omutunulamu tozanya paka awo ne baŋŋamba amala okusoma okusibwako emikono okumalirize bakuseeko emikono era eyanzisako emikono ye yali Archbishop Kawuma omugenzi Misayiri Kawuma ye oli wa nnaku zino oba tewamuwulira ekitegeeza n'ensubuga tewamuwulira baali bansubuga babiri ow'Abakristaayo n'ow'Abakatuliki yali w'Abakatuliki n'Abakristaayo baalina nsubuga musomako saamulabako kati oli nsubuga bwe yafa Kawuma ye yaddawo oyo najja n'atuteekako okusoma okusibwako emikono enzikiriza empya eyo gye bayita ey'enniike yajjira ku mugigi gwange nze nabonaawo n'okukula okukyusa ebigezo bive mu ABCD kwajjira ku mulembe gwange gwenyini mu 84 83 bali baatulaba ABCD ffe ne batugamba tugenda bawako 50 numbers za ABCD 50 numbers mwefeeko mitwe gyammwe
ate naye enzikiriza y'enniika empanvu nzibu naye yajjira ku mulembe gwaffe ne batugamba ate Misaili Kawuma ayagala ogiwulira yonna ng'eggwayo nga buli mwana yeeyatulira. Oli mu Seventh Day? Ndi mu Kristaayo, Abangirikanizi basibwako emikono. Anti sibitegeera mpulira enzikiriza y'enniike nze ndi mu Katoliki manyi katekisimu. Ffe Abakristaayo tuba naye eyo enzikiriza. So kati naye yajjira ku mulembe gwange najja n'atusaako emikono awo bulungi nnyo. Nga gw'oli yeeyogerera wali. Mutereevu buli mwana oyimirira oti n'oyeeyogerera ng'akutunuddemu. Oli naawe Misaili muveeko wano yalinga kale nalwanga bw'abadde. Nga tannassa ku baana mikono asooka basisinkana mwenna eri mu holo ya primary. Ne mujatula ng'abazadde bali mu kyaki ne mujatula mu maaso ge ng'abayitamu bw'ati mu layini ng'omusirikale. Nga bw'asindika bw'ati ata omufu tajja kusaako mikono nga tosobola kweyatulira. Abatasobola ng'agenda abasindiko yaveemu kanisa baleeta abo bokka abasobola naye nayitawo awo. Yagikuba n'enjissa wali naye kinjijjukirako eyo muzeeyi lwandeetera ku suuti ng'agikoledde kawunda suuti eno gyondaba musaaka gisooka naye yali yamimpi kyokka nga ate emikono gya miwanvu nnyo nga kandi eno naye nga mpoomye bulungi nze nenegulira ka t-shirt nkajjukira bulungi nnyo kaali kaakakobe n'okateekamu nenkateeramu munda kyokka obugwagwa bwange neerabidde nti basaamu akakome eno wansi naleeta kano waleta pulune ate ye ina kuba ya mikono naye bannaye nono paka awo we navaayo ate muzeeyi wange yaliko mbina ebintu bya sevo kati ebyo byatucyalenjinga nnyo awaka yali chairman UPM kati era Museveni tukubanja ssebo tolinake wali otuwadde musajjawo bukyafa tolinake wali otukombezza yafa mu 1990 naye nga baatutolobyawo yabakolera ebintu bingi nnyo bebaali nategeera luvannyuma nti muzeeyi bebalinga ne mu kintu ky'okuwandiika abaali balumba waliwo ebisitole ebiriwo kale era nange kunze kuba kati ffe awo Namulonge bamala otuyiribya waliwo chairman wa UPC bamuyitanga George atwesimbyemu nnyawo Tom yawandika abayekera ba Museveni waliko kwa basajja abakabi onakira fuse mwogerere weewaffe bamuzaala waffe awo yalina muganda we nga bamuyita Kipanda ayingidde amagye waliwo omulala bamuyita Mwoge Cwi bonna famire yaabwe yayingiramu ab'amagye basatu waliwo n'omulala bamuyitanga Abudala mukulu waabwe Budala ye baamutulwa abaganda be nga bagenze mu buyeekera kukwaffe Namulongo afa barracks bagireetwa okwo kati research evaawo efuuka barracks nkubwa ku mbooko z'abo abasirikale nze emirundi egyo nakubwa ogwasooka nali ntunda sumbuusa mama wange yakolanga sumbuusa kati nga ntwala mu trading centers nenzitunda naye Namulonge mu research abasirikale bampita ku road blocker ye Namulongo awo era bakugamba nga bw'oyita ku road blocker ye Namulonge noyita ku y'abasajja ddenzi kati bwe muyita emagije ku yuga kiike noyita ku y'ekasangati ng'omanyi otuuse e Kampala n'amadda bw'otyo osomuka Namulonge ng'omanyi ogenze ewammwe ngiri eyebuge matetiisa naye ng'ezo kati ngenda n'ekibbo kyange bampita wewe kadogo njo mbijjukira byampita njo apa n'engenda waagambye mukulu n'akolanga omukulu we bwakoza n'asalako agagatto ge tebagasiba buguwa n'atandika okulya mu kibbo nga bw'ayagala kati nze mbala bubazi ne mmala n'enjogera ssente soka n'angamba ssente owaki konzo basumbuusa z'abaama z'olidde nampa eno ye mabega kadogo genda nenkomawo nange nakuzamba Zulu nze mpa ssente z'abandi olwo ekimpaga kugombolola nga abasirikale abo babaleeta waliwo bamuyitanga Kiggundu bwe yajja okwogera be banolowooza kati bemuyita ennaku zino baki Bagiso bwe yajja okwogera yatugamba abasirikale bammwe baana bammwe bantu bammwe mwe muyina n'okuwaabira omusirikale akoze obubi nze lwendeeta ku musirikale wali munja nakuwaabira hayiyaya nampa zino ate kigato n'akinninnya mu kifuba ne kiva namu ate kati abasirikale baajogaffe ye anninnya ekigato ne kivaamu yagamba ati nze mwambudde engatto nandagira nveewo nsindikira ekibbo kyange n'ekigato neŋŋenda ezimu era ne ziyika osumbusa nazirekawo neŋŋenda naddaka saagenda gye nanyina okukolera kati bwe namanya nti abasirikale bano buli lwempitawo balyako sumbusa ne mmanya ekitegeeza nfunye wenfunira akasente akanywa 8 nsi bwe banaalyanga 10 nteeka waaga baziridde
ate nga nfuba nnyo ndabe nti wayitawo abantu abakulu bandabe nga ndi ku road block awo amanyi naffe twamulabye nga bazirya naye eri nga nywa eminaanansi gyange emibisi so kakati omulundi ogwokubiri baali bava kutta ewaffe waliyo omwami ng'olwokutta kuyitiridde okwo waliyo omwami bamuyitanga Sebugenyi. Mwami Sebugenyi yalimanga eyo ku Kisenyi Namulonge wansi bayitayo Nasirye kati yali alimiranga eyo ne bamugamba alimira bayeekera oyo namulabako ye twegona ne bagukomereramu amacupa bottles bamutambuza kati nze nabasanga nga bajja bamutambuza naye nga bambi omusaayi gumuweddemu amaanyi gagenda nga Yesu we yasembayo ng'agenda atagala bwe mbasanga ne ŋŋamba kwata ono n'ekibbo kyange kyasumbusa ne bampeereza amasasi tegankwata kibbo kyo ne nkita nze ne ŋŋenda ekibbo kye baataasaako ne sumbuusa oyo Sebugenyi ne bamukuba amasasi ng'aninga eri nnengera kuba baagamukuba nga bamugambye edduka ebyo ebisajja byali bisiru nga bimugamba dduka ne bikuba kati jjukira omulambo gusigala gudduka nga kyekyo kyekibasanyusa olwo nalwo lwe lwokubiri lwe nawona kati olwokusatu lwo ate lwankubya bankubira waka wennyini nali nnunda enkoko zange kati ne bajjawo nga baveeyo baali bava kukwata bavubuka ne bayitawo ne bagaa tunataka kuku ne mbagamba kuku wa kutunda ne bambuuza nti abasirikale bagula sife tubakuuma ne ŋŋamba abagula ayi oyo agamba tewali kutusaba byaffe olwo ne bandigitira awaka awo ne bankubya n'omusekuzo kuba bansanga nva kusekula binyeewa ne bagunkubya era baali bamanyi bamenya omugongo naye tebamenyeka kati awo ebyo ebiseera ebyo looting nayo yaliwo looting yali yaggwa yali ekyali mu maaso tennaba looting ngendo giko era eyasooka eyamini muzeeyi ye yalooting e Kampala eno naye muzeeyi wange musiru ansonyo abasajja bonna bajja e Kampala ne balooting ebintu ne basigala mu kibuga nga bafunye n'amaduuka ate ye yalootinganga ebintu nga bwabireeta mu kyalo twasima ekinnya kinene nnyo ne tuteekamu yalootinga chocolate si biscuit si sukaali mafuta mafuta gaali katale pipa z'amafuta ne tuziziika eyo wansi pipa yonna nga tugisiba endagala n'essanja naye galeme kufuna bugumu tomanya agayinza okwaka ne tugiziika bulungi nga tugipampinga na buno obusunda amafuta n'ojjako ecupa gy'ojjeko ecupa tugisiba mu byayi yonna n'ebuliramu obanga atwala amata ew'omuntu mafuta nga gali ku magendo okukwata nagwe mu kkubo oyo ku daada nga mu 79 daada abatanzania bamukoze ono muzeeyi lwalootinga n'aleeta ebintu bituna ne sukaali twamutwaliranga mu ndagala ng'amatu g'ennyama abaana abaagala okugula balinayo abalwadde abalina abakyala bannakawere nga tubatwalira awo wayafunabo kawogo akawera naye kyewunyisa emmotoka yaliko ebiseera bye bagiyita Honda Civic yamulema okulootinga agireete yadda mu kutagalira mu pikipiki BS pikipiki gye bayita BS ogimanyi gye yalootinga gye yaleeta zino ezigira tututututu ogiwuliranga eri busukuma ne mumanya muzeeyi akomawo ne mwera olujja buli kimu lumu n'apapa n'ategeka buli kimu kati yalootinga kati awo ne tuvaayo wano nve Namulonge nze bantwale wakojja wange ye Bulemezi Bowa kumba ate ye Luweero Triangle muje mambo muli third term kuno kwaffe bali batandise okuyigga buli balenzi ate ndi luwanvu kati bagamba buli abalenzi be Bukadogo obugenda ne barracks bagirumba emirundi ng'esatu ye Namulonga bayeekera nga bagikuba kati ne bagamba Bukadogo ffe tugendamu kuba nali ntunda musumbusa ne tuketta ne tubuulira abayeekera kati ne banzirusize ye Bowa ate sigi lwankwatira naye eyo yo bagiyita kyama sibinyumye ebyeyo kati eyo ne kojja ne banzijayo ate ne bansomosa kati mukumaji muno mwali mbakojja bange babiri omu akyaliyo bamuyita Kano Buwembo omulala yafa yakoma ku Lieutenant Konde oyo kojja Buwembo nankukusa ne banzijayo eyo ne bandeeta emaganjo ntandika okusoma senior mu 85 awo Sevo wakubira enkebete ya 85 gundi ajjeko lutwajjeko obote naye tomanyi olutu okujjako bote Sevo yasooka okukola akabadi ak'ekigwagwa yakuba enkebete n'akoma Kawanda n'agaana okuyingira ne baddayo nitulumba Kawaana nituluutinga kyomanyi kyetuluutinga soya makutiya nkumbi mbazzi ojjukira obubazzi obwalingawo nga kabazzi kampi kavanga wano paka wane buno bebuti bwava Koleya twabuluutinga nnyo n'obukumbi obwo obumpi Bakoleya baali babireseyo Kawaana nga sitowa eryeti ejjudde seyiyi n'amakutiya tumanyi abatoolo baali bagula guniya ddebe guniya
endebe ebutto edda yagiranga mu ndebe simbidomola ng'abatolo basuubula nnyo endebe ezo ne bazitwala mu kisenyi bazikolemu amasepiki biki kati n'amakutiya nga ge baleeteramu manda binyoobwa biki kati ng'abatolo bayitamu bayimba guniya ddebe nitugamba tubba amakutiya nali ne mutabani wa kojja bamuyita Matiya ge twaluutinga ekawanda ne soya n'obwo obukumbi ne tutuuka ewaka ne babutuggyako ne bufuuka bwawaka ffe twatunda guniya na soya Museveni n'atatuuka olwo Lutwa ayingira sirikale bajja bawaga bali ku bimotoka abantu abamu nga tulya bagabana abawambye bayinza batya okugira mu motoka abangi batyo ffe twalumba kibuga ne mutabani wa kojja wange bamuyita Kiyingi ye yali akolera Koodi Kampala we muyitebwa Kisekka waliwo akatale Koodi Kampala ng'atundanga nnyo birime n'ebikajjo kuba nakakolamuuko Kiyingi yandeetawo ebikajjo abaana ba Buganda Road Bati Valley walinga waawo Seta Primary nga baliawo nnyo ebikajjo awo abaana nga era nki yaabwe kati Kiyingi we yali akolera ku bikajjo n'aŋŋamba nze manyi okuyita eno mu Makerere ne tuyingira Kampala tujja sikwe kutuuka mu site wakati yali sigituukangamu nga bwe nasemba okujja nakoma mulaga eri kalina ze nakoma okulaba maama kalina ziri muno Kampala enyuma nali nalaba dda batabani bakojja bambala bushapi obugatto buno bumusonso bayambalanga ne gundi enswaswa ogimanyi yalinanga eddiba y'omusota mwe mugiyita crocodile eyo enswaswa baya mix colors nga enyuma n'empale wooka ne saati azalo ne gundi ne ziko walingawo ne saati endala kati gye muyita gentleman erinnya linvuddemu esaati eyo yaliko nnyo nga erinnya liba wano oyagala odisoma wano ng'olini bwaba ajanisa ajagala kuhanga erinnya lirabike kati ebintu byeddanga byali byamasappa ennyo okwambala ekyakabi kati Kiyingi bwaŋŋamba ne tulumba ekibuga maama tugenda okutwa ekibuga kyali eno waggulu okusinga eri wansi tekyaliyo eri wansi waliyo bintu bya kigwagwa bano bankomerera nkola busepiki bikyebe bannengalenga buntu ng'ekibuga kiri eno netujja eno tugenda oyo kyakuwa yali alanga ku Radio Uganda okwo alanga amasaawa ng'abantu gye bakoze edduuka ali naffe ne tugamba tetunaliyingira nkya nesiba essaawa okuva no paka eno naguno paka eno naye ng'ate zirabika ndi musaati ya mikono mimpi ne tulumba eri amasaati ku Lutwa bwe yawambira nenyambala esaati zange nga 6 n'empale 4 woka ezintuuka nezitantuuka zonna nze nsuddemu wansi nfunya nnyingiza munda nenfuna nezishapi zange nenyambalayo shapi emu nenkwata n'endala muno baŋŋaanyo bitwala ngaga yaye gali ku dduuka galina amaanyi tegatukiza bifulumya okujjako kyoyambadde awo osomoka ne tusomoka naye ng'abasirikale bakubye road block eyakabi mu Bati Valley tewasalika ku Bati Valley awo nga tewasalika nga road block endala eri wali ku bbiri kati yawali Kakande naye ng'oyo Kiyingi amanyi okuyita mu Makerere University n'obwere bwayise n'andagirira ne tuyita eyo ffe byaffe twabisomosa twabituusa naye tugenda okuwulira oluvannyuma nti mu Makerere Kivvulu namwo basazeemu kati tebakyali asomosa kintu olwo Lutwa yeetaddemu kano akaaba yeekerambu temuluutinga bintu by'abantu amaduuka bagagaana abantu okugaluutinga naye nga nze nsomosezza n'emituusa emaganjo ne tukuba ebbeyi netunda naffe ne twesibako nina essaawa yange eyiika buyisi kati ennaku zino muzitalegeza naye ffe twaziyitanga chaini lujegere eyiika n'ekoma eno tebumala n'ogira oti omukono neddayo n'ekomanga eno omuwala n'afa embuto ne zikaabaawo tetunnaba kuddamu ebyo naye nga buwala tutandisa obwegomba esaati natundako endala nenyambala n'empale nentwala ku kyali ne banfunzamu amaganjo waliwo Mike yazifunzangamu naye nantwalako emu nga yo omutunzi ne kashapi kange n'ennyuma awo nentandika ebyokusuubula amafuta kuba nava eri mukyalo nga manyiiko awo kawempe walingawo we bayita ku Agipu kati ennaku zino Shero okuliraana Mukisa biscuits ndabawo kati awo ne twasuubulako ne ku biscuit awo mu Mukisa anti kati zino off cuts zino ezimenyeka ezikola kye mujja mugulira mu bibaketi nga tuzigula ne tusiba ne tutwala twasibanga wali tewali gundi mu nsoggo okola olusoggo n'oteekamu gw'otaddemu n'ogenda ng'otunda mu bantu abantu bamugula nnyo ne sweet baali bamukola ngera naye tufuna amenyese era mu biveera byenyini bye tumugiddeyo mulani tumusiba mu nsoggo ne tutunda awe maganjo wonna kagoma ttula eyo yonna katooke nga ndi mumanyifu mu kutunda amafuta kati alo nfuna ku nsimbi eyange bampadde ekifo Musamu Yiga Memorial College e Maganjo
nsoma ate banyingiza mu kibiina ky'abanakatemba ab'essomero ate nfuna kawogo kukwanana ina atandika okuyingirawo nabubirako omuwala ne tumububira n'omusomesa asomesa French Mr. Musisi nzo omuwala simwatuliranga naye ku mutima mwagala kyokka ndaba Mr. Musisi yesibye ku muwala ate bo basomesa babibagaana ffe tuli bayizi yankunyula embooko mbungwa nti Olufalansa lwe ne mubuuza ndi Mufalansa ndi Mufalansa ntegeera luvannyuma nti yali ankubira muwala so emaganjo nagenda okulanga ndi wala kampulira abaana bagamba kawempe ku 5 ate bagamba we wali ekipande kya welcome kati kitegeeze emaganjo siba Kampala ate najjawa Kampala nave namulongezize Kampala ate kali mba ntya nga ndi awo oli maganjo ne nyingira awe kawempe ku 5 awo kuroko mwali mbanyinaze ne mbayingira mukaawo ne akyala obuchazi nagenda okulanga wabulamu ngati bwayisinga waliwo abantu bange abawerako ne muzeeyi n'ennumba ate navaawo paka leero naye kati siwe ndi kiteezi naye abo bwayise yanzijayo nnyo yiye nnyo kati awo naye enkebete yakawalato manya jakweditinga enkebete ya Museveni eyingira mu 86 yo yansanga maganjo nenvaayo nenzija nenyingire bwayise nga Sevo akyalikawo mu 86 tuyingide nga mu October wenyingirira bwayise kati awo oyingira otya radio kuba kati awo abatulaba kenkweka bwayise wano okawulire bwayise awo mu 86 awo jukira Mexico omupiira guwedde okusamba Mexico 86 World Cup twamulaba ku UBC naye nga wa black and white ye twamulaba awo oburedio obuzo obwo bw'emipiira radio kabolo zajja mbuguze ezigalubindi obutaalo obwaka kuno Michael Jackson yali ayambala nnyo enkofira ezirina obutaalo obwaka engatte ezaaka wansi canvas eyaka Shabaranks yagiina Shabaranks omumanyi oyo omuyimbi nga yambala engatte eyaka wansi canvas eyakamu nakati kweziri nziraba z'abaana abato bazambala nga bitwagala okwesala ebyo n'empale za Jackson empale za Jackson bye bituwa bye mwambala kati zezaali Jackson ne saati zaazalo ne ziko kati awe bwayise sinema zizze filimu ebikomando bizze tulaba Rainbow Sylvester Stallone tulaba Chuck Norris Missing in Action tulaba Schwarzenegger Commando buli mwana byayagala awo tukoze bimundu bino ebyokusibirira ebiti ebyembaawo tubizanya ebikomanda awo mbwayise tuteekako eno no tuli base tuteekako musumaali gwotegula eno ne gugenda mbu gukube munno ne batugamba gwo mubi ne tuteekangako obuti kati awe bwayise batuyingiza mu bibanda ebyembaawo tukuŋŋaanya obukuto bujja ku mashini we yabwala katidde ntubutwala eri emmanji gye tubuyiwa tusobole okubirako sama n'okuzanyirako ebikomando naye ndi luwanvuwanvu naye nkyazanya ebyekisiru wavaawo omuvubuka bamuyita Jofule nayina ne muganda we omulala tugamba tuwulira awo Museveni yayiribya bino ebisajja nti babayitanga banyanya yayiribya abanyanya paka eyo ggulu talulyeyo lw'amaanyi abasirikale bafanna ebyaddala bagamba bawandiike ku basirikale kololo naye nga bagamba ogenda ku Summit View naye babawandiikira ku kisaawe wennyini tetugamba awo tujja biyingira nze kojja wange n'abiŋŋaana oyo Jofule ne muganda we babigendamu naye Jofule tumubuuza nga abigendamu nti kati ki ekibayingiza amagye kyemwagala nti njagala ngende nkole nga Rainbow nkwate eno kajegere nesira olujegere nti ngende nga gye mbunga obuvietinamu bugwa bugwi buti tumugamba mukulu n'obwamu na buvietinamu tetwalina ate tubuyita buvietinamu nga tubuyita bujetinavu tumugamba ebyamu no bujetinavu olowooza bo bagenda Jofule ye yakomawo ng'oyo dduyiro gwe basooka bayisaamu amukubye n'agamba amagye nga tadde muganda we n'asigalayo era muganda we ye Kapuuti yafa isa alabika we yatuuka mu ddwaniro n'ayagala akole nga bwe yalaba Rainbow akola ne bakuba embwa ne bamuyisaamu naye awo bwayise twalabanga firimu tubomodde obutuli mu holo tusobole okulengera ntwekola ebintu bingi nnyo awo yingiddeko awo mu bajjiro nyamba ku babazi kati awo ababazi waliwo kasinari akaaliwo awo waliwo omubazi bamuyitanga Sekimpi yali akola nnyo kofini ezaabanawo nga bagiyita NRA kati naye nga bazikola kiro abantu tebaagala bamanye nti abasirikale bakola ki bafa kati nga bazikola kiro kati nga atuyita abavubukavubuka tumuyambeko ku bajjiro ku mashini awo okusindika embaawo okukola biki kati lumu nkoowa kesi ze bakola bazituuma hip bat nkoowa neŋŋamba bwe neebaka mu kesi eziri wansi
bagenda kunteerako keesi endala nga sobola kwejjamu ngende nfiira omwo nengenda muze batuusizza waggulu nenneebaka mwemu kati kumba abasirikale nabo bazikimaawo nga mu saa 11 zitwala bajja bapangulako zino endala zonna batuuka kweri ng'ekeesi ezitowa ndoota nno naye mbiwulira naye ndoota muli mu keesi kaakati agenda ogibikula ekyo nkijjukira kyeyayogera yiko maiti ate nange wengugumukira abasirikale nentegeera nabo ate batya emirambo bayina emmundu ate badduka mulambo nenvayo mpola nenzika nebaga ono bali atumunoonya nga yeebase omu oyo tukola naye wano ne batwala ebyabo so kati bwayise nenzija nga mweyebya okuyingira radio oba nasooka mu entertainment wasooka mu katemba yes awe bwayise nali neemanyiziza okuyimbayimbako n'okwogerayogera ojjukira ebya CA CA tewali muzaale waliwo bakola 1994 bagikola 95 naye twalonda 94 bagenda ogikola nali muto kati olwo ono Mediso Zikagwa yajja waliwo Kibwika naye yali musawo mulagaawo yafa waliwo Katenda Luutu waliwo n'omwami omulala erinnya lineerabidde naye yesimbawo nnyo yalinga awo kaleero ng'eriiso yajjako wano omuliro bw'ati erinnya lineerabidde kati bajja okwesimbawo kati okuba nali mwogezi kyamaani waabo bamiranga mamisula antutte ewa media mugaye nti ono ajja kukolera mu bavubuka awo ab'omu mbaawo ne bato banne mpezezze 18 bino byabaddewo gye wano mu 94 nalina emyaka 23 banteeka mu media okwogerawo ntandikira ddala okwogera media batannajja ffe tusookawo okwogerayogeramu tukyamule in fact kwolwo ne Professor Senteza yaliko kubaali beesimbyewo naye ate Museveni oba ye yamugamba n'abivaamu eri ne bamuzza eno kakiiko ate akakola ki akabaatereza constitution eyo awo okwogerayogera kwange ntandika okulya abantu nga baŋŋamba naye mukalukalu abisobola ye lwaki tagenda mu katemba nembulya nga koolo y'abantu ekola ki ekulidde empita kati wayise waliwo omwami mulaba amitanga sibambulidde nga yakola stage z'abakayimbira Domactors ne mwekubako nangamba nja kutwala nkulaga Kibuuka nantwala ku Pride Theatre Kibuuka ntumulina n'ava ku Simba na Senkubuge yasookawo yajja asamba akabaligati bengatto wansi ati agikoona engatto nkakyaka mujjukirako agenda akoona engatto ati ali mu suuti nentyamu nenga nina kwogera ne bano ye njogere ntya oba abali akatuuka ne Kibuuka n'atuuka yatambula apa ku kaye nalina n'obugalubindi bwa magukati oliseeba n'aŋŋamba yooyo naye nemuga genda oyogere nze amala akugamba ompite nzije n'agenda n'amugamba kati ye bwe yatuuka ti yamugaba byakuzanya akatemba yagamba nti ndeese omwana anankolerangako wano ne amanye okubajja n'ebirala bye mukolaakola wano anaabibayambangako kuba ye oluusi baamuyitanga ng'agamba sirina budde naye oyo omwana yabeerera ddala wano bera natuukayo nga mukibuka omanye okubajja yesebo nga mbu yatayogera ku byakatemba n'akatono nvayo omuziru teyabyogeddeko nvayo mubuuza nkoze biki ati nanga si bwe batwe bayingira nga bolowooza kati obayingiddemu babeeremu obategere n'otuukira ku kiri era nasooka kubeera stage manager waabwe naye kaakati bwe baba bali asinga nyingira n'entula muli mu theatre naye ndaba abali asinga naye nga ndaba mulimu abakola ebyekijega mbisinga stage nagyetandisa nzekka nze nave namulonge nga mmanyi okuyimba mmanyi okukuba eŋŋoma ngenda okulaba batraininga abakuba eŋŋoma ne ŋŋenda nesooka nga mba empuunyi eyo omanyi bw'obanga ogenda mu kintu eweeraga nti obadde okimanyi ono gw'osanzewo amanyi oleesa ekikokola kati waliwo seeki gundi Isaac yammanyi sekitooleko naye kati yafa kati seeki nga mugaba mpa empuunyi nga bampa nga mpuunyisanga eyo naye nga ggobeerako bulungi ku biiti yentunnunse nga ggobeerako bulungi kaakati lumu waliwo ndawula yalinga akuba engalabi n'alwayo okwo nengiyingiza mu magulu nsooka neneekubyamu ng'atamanyi pukutu agenda okulya njitabudde nagamba omanyi engalabi konze mmanyi engalabi nagamba ojjanga kubaamu tukube kumbe matovu gyoyo andabye yagamba banne kuba bali ba directors basatu yagamba banne nti neno omulenzi oyo tamanyi byakubajja byokka kakati bentu ne basooka banteekawo mu ŋŋoma kakati ate bwayise jjukira naliko manager wa Young Boys yali tiimu ya mupiira twalina omupiira ludo ababaka n'abeebikonde noyo Zebra yalimuuko father wao ku St Kizito yabitegekanga nga ya tiimu yafe agikoze kati manye okukozesa physicals kubanga eri nali nzikozesa kati babakozesa abakayimba physicals ngenda okulanga abaana oli byabakozesa si byebbyo nimba kwata mwawo Senkubuge n'abansangako n'angamba good
good job kikole ekyo nemugamba naye mukama wange nze siina ki twakashuti mwenkolera nangamba jakujja mu ofisi yange kwesente ogende mu owino naye ate era bwe yali aveeko enkeera nandeeterayo ekitrackshoot nzijukira kyali kirimu ebya yero ne green nintandika ntyo kaakati wano mu kutraininga abazannya nga ndaba bamu bajega lumu nga mpulira ngenda njogera n'abaana nga mpulira oli agamba nti bino ebya stage za wano togamba nino bali kugamba genda ozanye olaba waliwo alina kyayogera oyo banga tali ogendayo kikole ki okikole kakati nga mpulira mwa mukibuka alina gwayita ayingire Caesar get on stage Caesar get on stage Caesar taliwo wano nengenda nagamba ayu Caesar jukira ekibuka walugezigezi ate mukambwe tandabanga nako nengamba nsobola okukolamu nga Caesar naga kukolamu nga Caesar kukolera ddala bya Caesar bikole sebo kati nga amanyi sibikwata nga kumbe zo nina kuntula mu theater line ziri wano nenjuwa kati nga mbulamu kunzijako ka police ka kuzanya bulunje nenga okuyiwa line zinzimanyi okuva olukibuka n'atandika okumpa stage ngendako naye omuzanyo gwe nasinga okuvira ennyo baguyita lusozi lw'abatulege abaana ba senior fo baali bagusomako pozi yaguwandiike nsalasata nazanya oli nenkuba ogwo nnyo nenvaayo awo ati gino emira gye batandika okuwandika nga banzisaamu ne bantekako nemuja bagiyitanga all stars yes bagatta Free Talent bakayimbira ne Diamond eyakatolubwama katolubwama nanfuutyankako olumo netadde ku stage yawe nange ndi asinga nabo waliwo omulenzi abeera wali ku Battery Valley bamuyita maki Mabira yali tazze nengenda nkolemuko ebyamabira yanvuma gogenda ku stage yani watuuse okuzanya naffe katonga wagamba olwakufudde ekiyenyi ngenda ku stage yani nangaza natuuse okuzanya nabo ndyokenjire ki baga muleka akolemu for today oli bwanajja anakikola naye kumba ndabyemu akantu naye bwe yamala eyemanju nangamba osobola okuzanya naye otya wetya ene negumya yasinga okumpa nnyo courage mu kuzanya yali muvawala ye buli kaseera yangamba nga you are good bikole bibeeremu bifeeko kyenyigire mu kibeereko buli kaseera bana abasajja bakwesibako abavawala bazanye olwo fe batuwamu obufo bwe buti bo babawera ddala binene so awo stage nenjigendako kati kumbe simanyi nti ndabusha ajja n'alaba emizannyo naye nga bava kusimba eyo ne bajjaawo balinanga Pride Band eryasingawo biki kati ku Pride Band yoko nga ngenda nembakinga nabo bamaanyi matono waliwo n'akawala bakata Juli bakulu mpaje maanyi matono yava dda nga akola ebyebintu abatamanyi maanyi matono si yono Gold Kimatono Opeto zonto omunene kizonto ekinene yoyo boogerako kati oyo naye yampa nnyo courage bwe nagenda nkubagika n'agamba nze ndi muyimbi bayizawe kasuku ndi muyimbi nyimbira ddala amaloboozi agawera kuba ate nze nyimba nempita ne mutena nenimba ne golf mukulu sebo golf ate lyeririwa ate oyimba otya tena n'otayimba golf sogose muzannyo sola gyawo ndawusi wakulabira kaakati ndawusi andaba ku stage y'abamanyi matono ate andaba ne ku stage y'abakayimbira olwo waliwo omuvubuka bamuyitanga Kabanda akola ku radio mama antutekeyo ku mama tukola skits ezo tukola skits anjigiriza n'okubuwandiika ye abantu babuyita buntu skit baziyita obuntu nti olinayo obuntu bumeka kati nga buli anjogera bunje nga neeyigiriza ekintu byendaba mu kkubo byonna mbijjako ekyo mbijjeko nenkireeta oba byempulidde mu mboozi z'abalala nkifumba ne kigejja kati ndawusi bamuwa obwa consultant bwa Kara FM andaba nali nsoose yansooka nankubirako awo zipasi nga ngenda ku radio simba eyo netingira mu promotion ziwaliyo talantayo nakoma ku kyoku kyakubiri omwana omuto yawangula ekisooka nemba wakubiri then waliyo ya competition ya Belbia olwo Belbia we yagambira nti omunywa bere otabula maaso gabeera bikyebye kati nze nagenda nenkikyusa baali tebayimba nti amaaso gabeera mamyufu naye nze ke nayimba ne baseka eyo musimba twali tukola kumpewo live ku makya ne basenkubuge kati nga baleeta basatu ne mubuyimba kati nze nayimba omunywa bere otabula amaaso gabeera mamyufu ne bampa crate ezo satu awo nempitamu ne baddamu Alex Mukulu n'aleeta competition ya abanaaweereza World Cup owa 1998 kusimba jukira ye yamuweereza Simba yali yalonchinga nakuweereza World Cup
Alex Mukulunga yabiweereza yeeyitanga ani nkeerabidde ke yeeyitanga naye yaweerezanga mu style kale ekyezi so kati naye baatuyita abalala baleme kubaako omu mu kuvuganya okwo era n'ensibira ku kyoko kati era naye n'andabaawo n'endawusa ndabye kati bagenda omu oba consultant wa Kale FM yaŋŋambirawo nti muyaye gwe nkwagala eri yampita mulenzi gwe nkwagala eri ogenda kukola ne mami nga mami yani kumbe nali mbaddeko ku mbaga yaabwe ne Farida Ndawusi ye mami gwe tugenda okukola naye atwongeddeko ne Sembuusi n'atuwa morning show kumacha olwatutwala yatugamba tukole production inaku 2 show radio nga bagimuge gitandikanga mwezi guli yatutandisa mu wiki eyaddako era morning show yasooka nekola yokanga ye malokole endala awasigadde ne wayimba nnyimba abalala kyaba traininga naye kubanga ne sheri mu mami ffe tulina otandikirawo yagamba experience mujja gifunira ku mpewo kuba mulimu mami yes gumanyi kye twekola naye Kale FM yanjigiriza bingi olunyingidde mu radio kati yaddala mama abakazi ba mama bankolako bulungi oyo omwala oyo n'abakooba namusangayo Judith yes namusangayo waliyo n'omwala omulala bamuyita Liz kati akola mu Airtel nabo nabasangayo abo betwagomokanga neeyo abo bawumuwa balina ekibiina kye bakiyita wumuwa batambula bitundu ebyenjawulo mu communities okwongera okwenkareginga abakyala kati batambuzanga tugenda tuzanyayo emizannyo gy'abakyala nazanyako n'abakooba oyo ne gundi ne Liz nga Kabanda yawandiika ne traininga ne tuzanyi muzanyi mulungi n'abakooba naye kati we yaviirayo ali n'ayingira obwa poliisi kubanga yali asakanya amawulire ga parliament ne aga poliisi nduuze yo yakyamukira kale bwe nkuzayo ku Kale FM ne tukuba ekintu awo mu Kale FM show ya mami ebyakyo manyirwa ya mami yasalawo ebinaagikolwamu ebinaayogerwa era nga breakfast yatukolako mami yatukolako ne akasente wali tewali radio omusajja yagina omwami oyo saagala mwogera mannyage Pan Africanist nnyo omwami oyo agiguziza waliwo honorable Naume agikuttemu ate bamukyankalaniza parliament bamugjayo Naume kabasharra kati bamugjayo mu parliament kati sawe no ye yakuba lukuntana kati yalukuba n'akomawo naye akipise okuva ku olwo yaddayo n'asoma n'akipikako ne kimulya neera nakati ku luno lwe yayitamu mukazi watu kadoka parliament yali MU ya radio n'erema n'atunda nyingira emyezi 10 nga tofuna musala teri musala ate nga atulaganyisa agaaga n'atutundiramu alina gwe yaguzaawo kyokka kumbe n'oli omusajja teyagivaamu naye akyagirimu ne bakaaya naawe mu kusika emiguwa nga tewali atuwa musala bwavu ne butulumiraawo nawe umetumbanja emyezi 11 wana abaana tewali mmerefa abakolayo ko mbakayimbya otwalitandisa okuzanya omuzanyo gwa olinga ku WDSTV ogwakigenya tufunayo ku DCZ kati wetufuna kasende fe tuleera ntugulira ku baana ekyemisana ntubagulira ku nva ni babaawo nayagala nnyo radio twana extend nti ebajjiro ebwayise nalyenenya nga nsiibayo ku kkala naye kinsiibyayo kusiba mu production njiga ebyo bwe bakola obulango okukola amaloboozi biki naye ng'oli simubuulira yalinga DJ Umaru nga simubuulira Ndawusi yanga beera awo enkutaddaawo iganye ebintu ebyo yogera obuntu bwonna bw'owulira bwogere ky'osobola bankwata ebintu bingi nnyo eyo ku kkala oba bakyabiina bye bamanyi naye yo baagitunda teriyo so awo Ndawusi ye yali azanya Farida Ndawusi ng'azanya mbakayimbira naŋŋamba nti weesibe nnyo ku kyokuzanya eri ne mu radio wano oli mulungi ejjo ojja kubaako wootuuka kati sinsi nali nina radio kwenkolera nga ate bakayimba marketers baagala abaana balina radio ze bakolerako nti tulanga weekend ebinaaba eri ne bafuna omudidi oguwerako baatandika okunsembeza ku stage nti bennalanze eno bajje bankole bandabe tiketi nga tuzitundira dda ku radio ko nakikuba nnyo ku radio nga bwe nagendi bwe nnyingira mu kintu neewaayo nenkyemaliramu nabasaba nga akatabo ka tiketi 10 kuva ku Monday njagala nkakase nti lunaku ntunza 2 show zatandikanga Friday twakolanga mbakayimbira danga Friday tulaga basomi evening obwana bwa Pride Academy nga bwambala obwana bwajambalanga Pride Academy yali esinza wano masomero gawa ne Kampala okwambala ngeddirirwa lubiri kati nga baatadde abaana ba Pride Academy ku saa 11 nga teri motoka etayimirira waggulu ku luguudo olwo kulaba baana nga ibasooka okuleeta sokisi empanvu ezikomeno mama eza white ne tufa ate kati tujjukira ffe tuzannya naye nga Joy Matovu ye principal okukukwata ng'oliraanye omwana yenna asoma wali ng'omuliraanye oliraanye bwoti mulina kye mwogera kyonna ng'ojja munnyonnyola ne kayimbira ogivaamu
oba n'okusibya nga tayagala mmanya. Naye nga kati abaana Pride Academy yo kiragiro buli Friday balina okulaba ki sho sente abazadde balina zibawa awo nawo ne ntutumukirawo nnyo ngoba amanyi jokera bo buba bukuwagira oli myaka gyabwo bukuwagira buli ojja ku stage enduulu neraba mu bwaserebu kati olwo kibuka bampa wakasente olwo ntandisa okugenda kubafuna bwe bampa nange nzika wansi mu kibuga kugula biwero binyirira olwo yakinteekamu ekyo nave bwayise nga nkiinamu kitonotono kuba wali envuuka jime bwe twavuganyanga ennyo naye nga muvaala akintaddemu nti buno ng'olwo ekigambo celebrity nkiwulira naye sikimanyi naga obwa celebrity buno ina kunyirira ogula lugoye luliko kali nga ngende Kampala nendaba ddame engoye eziriko nennumba nengula kifaananyi nja bibalagako mbirabe ennumba nengula ebiwero byange ebyakabi kaakati Leila Kalanzi bamuwa nasooka nennumbako okukolerako ku Dembe FM nga eri ku Ikotori ewa Karim mese yo nankangamu awo ekikono ne pade jukira nzize nga comedian ate nabo kwebalinga ba comedian be bati abakabi ate be bagenda mu studio ono omukulu ali wano yani Peter Kabba ye yaliyo kati malokola myenkozeemu ndabika nakola akekigiso ate nga mugiso n'atakakola ki n'atakagala naye yayita nnyeze kati ayita bammese bamubuuliremu n'abantya bikono kemiko nemanya biganyi olwo Kayibanda akutte ku CBS nenga eyo tewayinza kumpaayo nenneegumya mba nkyegumizaawo Leila na gundi Dembe ne bagitunda bitatula agigula mba ndi awo nga Leila alese diriiru nti eri baledio bagiguze baagala bantu mulumbe netulumba nze Sembusi Kawadwa tomumanyi ne Chris Kibuku tubona kati bazanyi b'amaanyi netulumba naye abantu alinga 7 oyo ali twamusangayo wasajja twamusangayo ate yali mu kayimbira ino muwala gwayagala nga atumanyi nga atali mu production n'ennyende kati nekituyamba nga yatubuulira byaba yawulidde mu lukiiko byatwogeddeko netujjankira nga tweterezezza nnyo Alex Mukulu ate kati sikunyumiriza 30 years of bananas Alex Mukulu musanga ku Dembe FM kumba Alex Mukulu namulabako dda kusimba nga nvuganya mubiri ate Alex Mukulu namusanga ewe mu kibiina kye nga wandiko gwo omuzanyo gwa 30 years of bananas yayita bana Uganda twali wali abaana be10 mmeka naye mu 100 mu abasunsula in fact gwo omuzanyo gwasoka ne guba abaana tu training angebi nalimu naye ng'ekiri ewuwe bakiyita physicals mama twaddukanga ne tuva wali ewa makage gali wano mengo wano kati mubayitawo mengo Bukesa awo Bukesa ne twetooloola nojja nowetoola ne tugenda tumala nakulabye ne tuddireyo ku Namirembe ku kyaki ne tukomawo ne tugenda ku ddwaliro ne tubanga abakiramu wali kata wali Sapolo Kagwa ne tutoola ne tuyiteyo wansi tukomewo naye nga mudde ennimi zisootose kyokka nno ku budde ssebo ng'obudde leeti gy'okomye okutuuka kwe kugoba gwegenderawo ne tumaleeza ate tukola press ups ng'okozesa kuli wali kwa maanyi ne training nga y'amaanyi n'okutraininga mu kuzannya naye ewuwe ekyanjiribya mumaze okukola byonna basunsudde bagende tutuuse kubana nga 10 waliwo ebyo ebiyimba bye byatendeka ebiwanvu ennyo guyimba guba guwanvu gunene ate agayimba ge gatambula ne actions muyina bye muyina okukolerako awo oluusi obula ayina etteeka akulabe ng'oliranye omuwala newankubadde omuwala muzinaawo amazina gonna n'akwenyogotolerako tolina kumufuula munno enda okulaba nga obulamu bulala atugamba ku last omuzanyo gulina okufuluma gwafulumira wano ku National Theatre alanga nno neeno kyokka eri tutraininga ebimu oyo omusajja bannange oba kyayagala kyeki naye kyemmanyi ye perfectionist nnyo mukola ne mulabanga ekiyidde kiweddeyo n'agamba kyonna kifu biganyi mukiddemu ne tutandika bupya kirala ze na birala afuna ebirowoozo buli kaseera ebipya oyo n'omuzanyo agukyusa nga muli wali muguzannyako kaakati abikyusa nga tumanyi tuli ku finals ezisembayo aleeta ebirala byaleese biri mu dansi ziri ezakabi edansi za Uganda zino zonna buli region ng'ogigendamu mukyali mu dansi naye muva buvi mwendo ne muyingira mwendo ne muva mwendo mugenda mu lunyege ne muva mu lunyege ne mudda mwendo nga ezo zikutula kyokka tusula yaawe wansi ku seminti ne tukola ate awunzi kaagamba mu kusembayo buli mwana alina okwegulira costumes kyokka amazo zisalawo ekika kya costume kyayagala naye ng'omanyi costume ze zaayagala African bitengi bya bbeeyi ogenda okujjako wali ku National Theatre mu Cultural Village ogibuuza ng'essente ozisobola amazo alese designer abapima biki naye mwe mulina okuzeegulira kyokka ate ennaku ezo sikyasobola kugenda mu bajjira okukola akasente konze mama Alex Mukulu
Katugeno tukenda ngamba ngeno musanga ko dembe nanga kayaye gwera na wano nnumbye nenga mukama wange nzize ngezeeko naga ye mukole byo nabyo musobola kola buli kyo ulya kyosobola kayaya ko kasiru nenkola bi characters kwa yali yandabako kusimba nenkola bi characters ebiweraawo nakola mu kuyechi okwogera nga abaniongo tibagala kibayita northerners okwogera nga abanyankole okwogera nga abanyarwanda no mayende n'abateso kati yene balonda mweyo ne yabigamba Nyende kuba yali production manager namugamba asigale nga akola characters 2 nenkole yaba northern kuba yangamiri yakayibanda wito ojja kusobola kujivuganya nayo emindala ne efanana munga amoti gireke amoti ne yali ali okusimba jali kola zine 2 nenzibeerako nnyo weeks enaku nga 14 nzijjukira nga nkeerawo kuba yagamba njagala ake kubbire yambuza abazungu kusaba batuka saa meka ku mulimu konze 2 bavaako meka 10 nanga azijja kuba 10 buli lunaku 14 days ngojja olwo tusigade munze ne Sembuusi n'abalalala besimanyi naye omu yono Muzeeyi Gundi onali atali mteweta yani muti bakidao ya bakidao twali naye kuddembaawo ne Gundi ono ganja bebana fa basigalawo naye bali ababiri baawunzikanga kibalemedde ne bafuna radio bombiranga bali mwana bagenda ku super feni tusigalawo ne Sembuusi ene Kawado yasoka n'asigala Kawado Freddy yamulabako ne basoka awo biruzi n'atwagala nnyo butodde naawo n'atuwa show y'okumakya Saturday twagitanga sanyuka nga boyiga show yali yakabi twagikubanga creativity eri waggulu eti etinta nga ffe tukola Saturday yoka naye nga show yaffe nnungi nnyo okusinga abakola Monday to Friday ne ratings ne zijja Christine Mawadi bamulese nga tuli eri tuti biruzi n'agamba abaana bali eri muli muti ne abalala nga abantu bagala show yaffe tusoma obutabo tukola ebintu bingi nnyo ebyenjawulo netinka ne Fred n'atwagala kubanga yalinga bamututeekako nga ffe tetumanyi yasoka n'abambega Fred yatukoze ebintu yasoka n'abambega ffe nga ffe tetumanyi bamuteekako agiwulire nga yonna agibabuulire ffe tetumanyi paka lwe bamutwanjulira ng'atubuuliramu mwagize muti mu radio tebagira batyako wawemuddemu ako wagize otyako gira oti mwetereeze mutye n'atugaidinga nnyo tulaga line ya radio bwebeera netukola ntukikuba kati awo baleetanga amalobozi mbeera nnyo mu production eyo ne mind tulina omuzannyo gwe tukola baguyitanga omunaala waliwo n'akabadde akalaka ali ku munaala awo tulina abaana betwali bali bayintani ba Fred oyo kati olwokuba twali tuzannya omuzannyo ogwo gw'omunaala gwa ku radio gwakuwulirwa naye nga tuba twagala characters ez'enjawulo nitufunayo obuwala waliko kanyina ka Ali bakayitanga oba Maayi okwalingako n'omuwala omulala baali abawala nga 4 kati mama wakaleeta omutima gw'ebbeere ninga ate ne bajja bampa Sembuzi nampandikira kalakita nga nzannya nako era byamukwano ngina okulaga ebigambo byaffe bitandise okufulowinga awo chemistry ajja ninkabuuliramu kagamba Freddy yakitugaana biki simanyi baali ku university oba Kibuli obaani ayiyo ey'Embaale naye nga basula wano Kampala wano mu Kibuli awo waalingawo gundi we baali basula kati nenkaga ebya Freddy tajja kusobola tumanya olwo baleeta bubaiti ntandise okukola mu mayende nte banamusa kumpe babiwuliramu ntandise era okufunamu awo kafeemu ate nkola ne show y'okumakya ku Saturday ne kasikiti ne bakasuula era akawala ne kongera okumatira naye nga kazibu ate nga naffe akawogo tetunakakwata nnyo kati lumu mu production tulikodinga walingawo abasajja baffe abajjangawo awo tuba likodinga kati nga bampa ku DCs bana balikodingira nga njizo okweditinga awo wasajja yasooka okunkwatamu ne Nyende nandabamu omulamu awo Nyende yanjagala kubanga bali nasanga mu Demba awo balina ekizibu nga bamanyi okujjako Hajati Sematiko nga baleeta scripts ez'Oluzungu bakisobolanga obudde mu Luganda naye nga zibamenya kuzitranslatinga mu Luganda olutuufu nenkikuba nenzitranslatinga kati olwo omuwala awulidde obulango awulidde mayende ate ne munaala tuzannya n'abewaka ewaabwe bamugamba tikuwulira ndi muliiramu kati abisajja baffe twalikodinga nga njiza okweditinga awo ku Saturday bano Nyende ne Ali tebajja Ali yajjanga late ng'akola show ya evening nga ye Nyende tajjira ddala oba oluusi okuyitawo naye ng'ebyo mbimbeeramu ne mbikola nfuna akawogo basajja bikuwaayo lumu waali abasajja abampadde emitwalo 2 mwogu nkagamba tumaze okuzanya okulikodinga omunaala nti twetambuze mukangamba ye Mayende bonkolerako ka shopping nga nzikiriza twalumbe ne yali wano wansi yali ani yali uchumi ene yali ku Yusufu Lule wano ku golf mwe nakaleeta
omuwala yanshopinga akasuku oyo alina TV emu kwakola kati na TV emu kwali yanshopinga omuntu yagenze n'emitwalo 2 mugumu lwensooka okulaba nti abawala bavuga akagaali sebona atenze gwe balonda ebintu atenze nkavuga kankwata ne mu ngalo kati tutambula buno obugalo bwa laavu muli monna ate kali kaze kambadde obuntu bwakati kalina ebbere konna kanyirira muli monna abantu nuulira nkyayambala ebitishati byangawe bino ebirike birina ebinamba mu mugongo ndi mu canvas eri bantu nuulira serebu galo bini nziwanise mu kyenyi tugenda okutuuka omuwala abala ku mitwalo 2 mugumu nasigaza siringi 9 tata seka nasigaza nusu 9 kasuku naye kati olwo yenga kujjeebu inda nti tufulume werwa ngamba tugenda kuswala okutuuka ku hostel wasula nga tugenze na boda tulinye special sajja wa special mpita gumu kitundu wasigadde 9 mugamba manyi mukwana tuvuga akagali kafe tukatusenga mitujje tukali tujjama ebintu byaffe ngamba boda tugenda ekibuli ate kuva ku kimya kusalo genda kibuli wenkanaki zali mu 10 zisasudde tutuuse bulungi nyingide hostel anfumbide nako ku makoloni zaawo ngalidde konze kandine ku makoloni agaddako wala yesabise bunnaiti yenna ebbere kati ayongedde olimmulisa mukulu yangamba terikwatwako okujjako ekiseera ekituufu teriyonkwako okujjako ekiseera ekituufu haaga yokka gye nafuna eyagenze n'abiri mugumu komyuna kenda nakomako haaga nansiibula nti hostel bagisulamu 2 munne wuyajja kijja kulabika bulala ate wano baba bairopa mbazadde nentambula nenkomawo mpitamu buyisi ngenda paka bwayiseka bana akatula ndi mu ntebe bwenti nga mutabani wange aveeberwa ajja mpitako bwati n'akapala akayulifu obubina era namutambulizaako amaaso bwenti nenjira bwenti ku ntebe nenga abasajja tuli basiru omuwala nva mukolera shopping eri yonna sikombye nakuka zike teriridde kagati wabula omwana wange ali mu mpale ya bituli sireese wadde akapala ak'omutwalo tugenda kunoonya mayende mu party 2 wiiki ejja ku lwokuneera tugenda kubeera tumufuna party 2 olwo kati ataliko tunnyonnyola mayende akutta akati Museveni amuyise mayende yagenda mulala sono byonna kyalibaza but of course tobuuka mulango mwezi guweddeko mwebale kubeera nga mutulaba until next time tukomawo ne part 2 mubeere bulungi bye bye